abali ku Bukedde TV amanya gange ZHF Sam ndi wano ku Classic Baking and Catering Uganda tugenda kufumba obutiko onaku lwa leero nenga wanva. Obutiko buno bwetuba tugenda kufumba tukozaako ebintu ebirala waliwo bye twongeramu nga tufumba obwenva twongeramu ku birungu ebirala wamanga. Tugenda okwongerako ka green pepper, tujja kuteekamu ku nyaanya, akatungulu ne ka garlic. Tuyinawo corn starch bajja kukola nga chicken waffe mu sauce. Tuyinawo ka blue band ke kagenda okukola nga buto. Tuyinawo munyu wetuteka kogo ulete test. Tuina mamata gaja kola msosi wafe. Tuveda neka black pepper neka cotmeal. Then soy sauce. Kakati wetuwa tugenda kufumba obutiko gavamba. Tetubu kuata bukwasi netukuata anga webuli netuteka mumaze netutani kwa kutokosa. Buna obutiko tubu kuata gabu na obunene. Tumara kubusara ne buberanga wenkana obutiko buno bwetuba tugenda obufumba buno obunene tubusalamu ne busoro kuba nti wenkana size na buli obutono obulimu sibo nanti tugenda busara waliwo obutono tutagenda kusala nengo obunene tubusalamu oko wetuti tubusalamu oko Nyeburi wobo genda kufumba, o making a sure nto otukula onabe ngalo. Kubakati wobato naba ngalo. Bo emere yo jikwata mu wotyo, bo jono na contaminating emere. Kakati bwetuma okusala asala obutiko bwaffe, tetukwata obwaze ne tuteka mu sepiche ne tuyiwamu amazi ne tutokosa. Kati obutiko buno bwanva, naye tugenda kubukwata, tutositingeko. Kitugamba nti okusiikako kuki? Kumuliro nga tetunaba kukola sauce kwetugenda otekamu kakati wetugenda kubanga tubusikako njagala tubusikire wamu nakatunguru ne kagaliki bigendere wamu nga tetunakola sauce kati kagaliki kekano kagaliki ge katunguru chumu kwata katunguru chumu ne tuka kutulako bulungi. Then, tugenda kaja kwa cho kunguru. Cho kunguru chino, chikaduba. Wabofumba tochifumbi la mu. Kwa techija, techigonda. Wabofu no kuchija ko. Nofune lile riso liye njini yeligonda. Wamaro kuja kwa cho kunguru kano. Nosigaza kano akali soft. Okasara asara. Oba yagadde osolo kagureetinga net is not a must into no kugureetinga osolo kasala asala nga omukalabaawo n'okwata akatungulu nako n'okasalako awali roots omala okafuna nga kaliwe katyo n'okasalamu wakati osolo kukacyopinga bulungi kati onotandika nochopinga katunguluko. Kakati agawe mbagambye nti nakulwa leero tetugenda kukozesa buto. Abantu bangi mugamba nti aleta pressure temujja kulya mmere. Kyobola abantu nakulwa leero nsazeewo nti tufumbise kabata teka kopan. Pani wajiteka ko, ono kujireka nebuguma, gatona teka ko kabata, ino kusoko kubuguma. Wemaro kubuguma, noteka ko kabata ko, nebata, watandi kukusanuka, wotekamo obutunguru, nobutiko buno, notandi kubuto stingira wamu.
okutostinga ntegeza okusika ko musoko kubisika ko ano ngatona akora sosi yenyine okuteka nota ogatemu musosi nga tugenda okiraba mu maso awo kakati pani yafe chikaka santi kati evugumye tugenda kuteka ko bata ono muteka mu kusinzira ku bungi bwenva teka mu butunguru so tusamo ne obutiko mujukire nagambye nti obutiko buno tusoka buto sitingako oba kubusikako kate tunabuteka musosi mu maso awo mugenda kulaba engeri gye tugenda okukola musosi tostinga wano nakatungulu ne kagaliki bwoba oyagadde osobola okuteka otostingiramu nakatangawuzi nga tutostingamu tukyusakyusamu okwo naye bwoba otostinga totostinga ng'okoonakoona tomusota tomusota kuba mujjukire nti obutiko buno bwanva onookola ki osigala nga bulabika nti ogenda buliisa emmere naye bw'oba obusota oba olinga agamba nti olikola supu ate nga supu talya mmere oyo appetizer starter kakati ngeri gye ngambye nti bwanva ngenda kusala ka green paper tutekemu okwo kuba tufumba obutiko obwenva green paper womusala ono ku making a sure nti ensigo tozitwaliddeemu sigala nga woziraba kati awo noosala green paper omulaba nga waali talimu nsigo tandika n'omusala omala omusala naye n'omuteekamu kuba tuli kufumba obutiko bwenva banva tufumba nva ewaka obutiko buno nabwo bulina emigaso mingi mu mubiri ate obutiko bujja mangu ngenda kuteekamu ka karoti kakaroti nakosoka kasaamu woti nojja n'okasala mu buwanvu kirize murabe ngeri gye ngenda osalamu enyanya eno gye ngenda oteeka mu butiko omala ogijjako kano gijja n'engisala went kiraba sigo sigenda ziteekamu inyanya zaffe nazo ngenda zisala mu buwanvu nazisala mu buwanvu like this nezongeramu wali mu butiko bwaffe ntabulamu okwo notunula kakala Lozo solo kulaba kala yenva z'ofumba. Tekemo ku munyu. Omunyu nga weba ofumba topima ku mizani. Otekamo nga estimating nga ntogo gumala. Tekamo n'okyusamu. Kyusamu. Tekamo ko ka pepper. Tekamo mungi tekamo katonotono kapepa kano kaleta appetite tabulamu wemara bwotyo kakati otekamu okoka soy sauce like that
otabula tabulamu. Ah. Tolinda ennyaanya zino ze tuteddemu ne zijja zonna ne zeesota zino okusigala nga zirabika ne green pepper kwe tutaddemu ne bukaroti nga burabika n'obutiko nga bukyali burabika tobirinda kwesota. Kati wano we tutuuka ku stage eno tujja kubuteeka aside kuba buli ready we buli naye lwakuba nti twagala okukola kasosi ke tuyita white sauce tukateekemu tumikisingemu obutiko bwaffe tusobole okubuliisa bulungi emmere.